kale na tuina kapi ya tujira kunsikudo na ye Lwasa ne mchalawe enjo abanao batu jide mganda wange batu jide omayo kuru banga akafunza mchigere ye mchala Lwasa enjo sakone Lwasa mchala Lwasa avude yu na kanga kanga na gamanti she can easily dump Lwasa singake ya nina mchawa Nze wa Emmanuel Trust Media Uganda sako ni waso MIT channel webali nyoko wanga mtu kubila msubscribing nyonyo alechu mchongo tuongelo kwa ngatu chukuba tuongelo kubila ngatuli bama nyonyo yometusuwa kwa ngabimi lida tukula msako mkulu bivu gani ku access building akuna delivery gina kujanyabe placer alsaz nevisi gade kuzido msavu tano bidi nkaga abidi mnya abidi msavu jako mkwasa ganya stede ebidi bitambule omkulu wa chalo no yavudeyo ne ye changa na gamba nti ekisoka kya byona juke yavayo na gamba ko Lwasa Yesu nyuwe okwogera kwani ku mchala na batanzi nga gamba nti bimunyiza Lwasa na mugamba nti bobo ulirango ono nchawa nja kufuna omusajja omukazi omwera kubanga nange ndi msajja te nyina mu kusente zake kati enjo arazo kufuka voko avudo na gamba Lwasa blood nange solo kuchawa kubanga ndi mwala muto yagamba nti Lwasa bakera kumacha na amuchawa taiza kudibira kulujja kuba mwala muto ate arabika bulungi erejja kuba yo musajja amugame munange baby waba Lwasa kugobye jamuze kutwale ekisoka kyabyo na this lady was right Lwasa gamba she was right kubanga muchara wabo wala ekyo kubiringa wala Lwasa byavayo ne yiwa na gamba nti ye bwa mugoba bwakera kumacha na afuna kutakanya ne no mwala enjo asolokera kumacha na afuna muti na owale voye na mtuwa kuwa ina musete nono mchala mwala muto ilana isingaru wa sakira kumacha na mwefumbira muna msulao she's right echisoka chapina ya mwa platform oyo mchala kati ya manjidua afuse famous owoshitegede ilana wasa na mgobe lao taasura kumala miezi ya vili katale nganda funa msaja mkulachi amtuwala echisoka chapina chokubanga Lwasa ya gara angel na mwasa na mwanjua na mkulabichi chaso lukubanga chiwa angel level endala nechimuteka samuya enzi wetamusubira kolachi kubeera webamuteka kati wasinzira kubanga ajogenseno tocha inachoiza kudda munonyonyola ani angel nachiuliza because she samuya now ali bulungi ebintu bitambula era namuchayirawo chobola yamugambye nti ngizo nawo ndibongoba nja kufuna omusajja omula kubana ngendi muto abakazi batuba kuwana oluso musanga afuna 10 n'omukwano omuza kulevebera mune mitwale ebiri naye chobanya kasomuza kulevebera mune mitwale ebiri awabano nyamusajja asola muwe 5 kuba obata kyali kirasi ze zembera za bachala kati Lwasa inzo kubanga aliyawo ngensonga azikoze center azifunye ebintu bitambula obo kitegedde kati mu moment yeyo naloza nti oyo yo mchalo wali gwe yali amanyi yatundange mmere kumbe wa ngomukazi ya sengu kada yagenda ku level ndalo obo kitegedde noma izanga Lwasa osembe nacho obo kitegera so nenga bale chikulu cha benda batu jira batu fukire kize mu industry eno mwe mwaba omukisa tulina chakula kati n'omukazi yafuuka very vocal and verbal akasuka omuliro gwa buli kala gumanyi buli kimu abeera akikola nga bwe kisaanidde so byebyo byabo naye nga ekikulu kya byonna yamugambye nange nja kukyawa era bwe n'onkyawa nja kufuna omusajja omulala tolina kyoŋŋamba nze wa Emmanuel mubuli nyoko nga mutugoberera